tuna pain. Wana bwe masaka bususu kubigula. Mwala. Ugambi tonja gala. Gato cha bigula. Tadamu kubigula. Mwala tadamu kubigula. Nga ebintu byena kukukama nnyo okusinga ate byebyo okulima ebye bya kwata abana eranza akadama yange okubba tetina kati akademiyo yakuba South Korea eina yabana abatu atwajitwala ye ya facility yakuba eranza abana bonga naba kuteko nemba bujje ni kaibere bigambo obukodi nga busatu kiba kimaze okuvamu tekiyinza kudda ate kundabikayo setaga na sente ngana kikolerako tiimu yamwe egende ne nze kikaddize wewe kugubwe nnina ate mubadde muyagayaga ne bakoci abakabi ntwala ku akademe yo olabe ekinaddamu tiweyanza nnyo munangeakyo muzeeyi nedda munange envi zankera bukezi tugende nga tugiramu tugira abaana tuba tuleyi abaana tubakwateko obawo obukolomoni naye enganda naye ngodduka nga ate ababi gwejakukuba gwe owaaye baba n'abaana tugende Nze musajja yatwala ettiimu y'omupiira ey'abaana abato ne bagenda ne bakuba ebikonde biyitirivu ennyo mu ggwanga lya Germany. Ekigambo bolo njagala nnyo tukyekeko amateeka ag'enkaliriza kati muyinza okusanga omumumwe n'agamba wa mukazi we n'alwayo ng'agenda osimanyi kuwasa obwenzi bubi emindi temwesembereza mindi kintu kya bulabe nnyo ekiteetaaga mu bintu nga bino kola exercise anyikire mu buliri ku makya ate waba weebase weyambule wenna otosula mu ngoye mubiri gubeere nga guli fat nga guli fat tokigesangako gwe namba 2 munnya bw'oba ogibukaddemu Neymar. Kati Arsenal.
Je ne sais pas si tu es un peu plus de vampire FC. Ha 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 ha!